Nkowe. Mulumba. Ngoke dogenda mu nnimiro. Owaye boleka. Wesikere nengendayo sawa zino. Omanyenda kuzina akasana akakambwemu. Era mba nnyo gendayo nsobola okubaako ne kyenkola. Mbasikeddeeyo. Nzo okutanga olunaku wedde ku nga sina kyenkoze. Ninga ekyalo kigamba ki? Ekyalo si kibi. Kirungi era nga bulijjo. Nga wasuze oti. Nasuze bulungi wasuze. Tungamba nti wasuze mu kibuga kuba ndaba gye bube sawa. Nzo ndaba ebintu byange naye mbikolera mu kibuga era nakavaayo. Naye musajja gwe tuli mwangu. Seri wasalawo osulire ddala mu kibuga ng'omukazi omuleka ku kyalo kuno yekka ng'asula wano. Olina gamba weerabidde ekyalo kino Mulumba. Ebyo nawe bintu bitono nnyo. Olaba omukazi oba oli naye oba toli naye nga wakugenda aba wakugenda. So tekingasa kubeera awo nti lwa mukazi. Anna. Kuzina obudde budduko kama. Yeye gwe ngenda naye aliwo waaye gwe. Wanji. Okyakola ki mu nju eyo? Ndake malirizaako nzija. Yangu waawo olinga atamanyi musa n'ennaku zino ngeri gye gwakamu. Wekunya wekolako olinga agenda ku mukolo. Yangu waggwe funa enkumbi tugende. Nodda onomala obudde. Yanguwa. Gambye si kirungi kubanga omukazi omuleka wano naaba nga asula yekka mu nnyumba gwe. Sebo n'oba ng'osula mu kibuga eyo. Naye enewe ebyo nga tubivuddeko. Buli gye nanja okwogerumuko naawe. Nanja okugamba lwaki tonfunireko kalimu mu kibuga eyo. Nange nenzirako obulamu. Nsooka olabe. Nkoye enkumbi, nkoye okulima. Muganda wange olaba sigenda kusuubiza nti ate kino, nti ate kiri. Naye njagezaako omanyi nze ndaba wandisigadde eno mu kyalo olw'ensonga okulima. Ne woba tolimye nze ndaba okulima kyekizibu kyokka. Naye ne woba nga tolimye era sitira osobola okufuna ekyokulya. Naye eri mu kibuga bizibu mukko kubanga wootakola tofuna kyakulya. Nze ndaba wandisigadde mu kyalo eno. Byo mbitegeera bizibu naye nange nsobola okukati gwe nga gy'oli nange nsobola okugenda n'enjiya nkoye enkumbi ngikoye sinza. Muganda wange otulaba wano fe otulaba kunyirira naye ekiri eyo kitokota kinyeenya amagi. Ekiri eyo kika bintu bizibu. Naye newe nkowe andaba obudde bugenda kyemanyi nja kuba nkubuulira kubanga tutera okusisinkana. Tewali buzibu naye ngezzaako njirizayo. Kale tujja kuba twogera tusisinkana nnyo. Kale sebe. Embeera saagala ne tulwawo okugenda mu nnimiro. Kubanga ennaku zino omusana gwaka nnyo. Saagala musana kubeera eyo kunjokyeza mu nnimiro. Era sigwagala. Beera njagala ne tukeera ne tulima nga bukyali ne tuvaayo. Si kubeera ku ekyo kimu. Naye bannange nsaasidde etali wange ono Mulumba. Bw'okeera otya ku makya n'oleka omukazi asole yekka mu nnyumba eyo ennene bw'etyo gwe n'ogenda ng'ogenda kusula mu kibuga. Naye muganda wange nkusaasidde olinga agamba weerabidde ekyalo kino. Wamanyi nti wabasa omukazi omulungi omukazi huyo wamujja mu kibuga naye ne w'omutunulako bw'oti olabira ddala ng'omukazi oyo talekeka. Ne gw'osazeewo omuleke.
asule yekka wali badde weetereeza. Kulikayo mwami. Mbuddeyo. Oli otya? Genda oli otya? Bitambula bitye? Si bibi. Biri awo mpola mpola. Kale kandeeta akatebe. Kali kali. Naye mwami. Oli wangi? Ennaku zino mpuliramu ebitambula mu tawuni si birungi. Kuba ku mawulire nalabye abantu nga balaga abantu nga bagezaako okudduka. Nga amaduuka abasirikale bagaggala ng'abantu bagezaako okutataagana abantu nga balaajana n'enkya ne ŋŋamba nga si birungi. Munaye mukwano olabye embeera si nnungi naye bwe tufuna chance nzigulawo n'enkolaakolako naye embeera weetabuka nga nkola ki nga nzigalawo naye ejjo nakuleese ogenda kwoza. Naye nabadde ngenda kwoza naye nempulira nga siwuliramu bulungi eŋŋamba lwaki sizikeera enkya ku makya nga sinnabakola kintu kyonna nakyo budde olaba ngenda zzuukusa. Anti nze mbadde neebuuza yiyi engoye ate oli mu kuziddamu? Just ebyo nabadde nkubuuza. Naye mwami, nade nyinawe mbadde njagala okwogerako nga tuli ffekka nga bwe tuli wano. Oba biki? Kiki ekyo tontiisa? Ate bitiisa naye mbadde nteesa. Olaba otya binene eby'okubeera ng'okola ekiro n'okomawo ng'ate okomyo misana n'obirekera awo n'otandika okubeera ngo at least okola emisana ekiro n'osigale waka ne tubeera ffenna. Otegeeza ki? Ekyo ky'olina mu ndowooza? Anti kati olaba oba toliwo ekiro kiwanvuwa. Nkitegeera naye olaba nze omulimu gwange gusinga kufuna nnyo kiro. Kati wongamba ntandika okukola emisana oba nga ngamba ndekeraawo okukola nzije ntuule ewaka. Nedda sikugamba kulekeraawo okukola otuule ewaka. Naye kati olaba oba toliiwo nze ewaka jjukira nti awo nzekko ekiro. Ekizibu kyo nkitegeera era ntegeera ki ky'ogezaako otegeera naye olaba bwe ntandika okukola emisana tetugenda funa kintu kyonna tuyinza n'olemererwa okufuna ekyokulya. Kitegeera naye olaba okuva ewandeeta waneeno siringa bakazi balala kale siringa nti oba nina okuba nga ndi mu maka n'omwami wange ninganga abakozi. Ebyo by'otandise okwogera olaba singa mbadde sitataaganyiziddwa nandibadde nkomawo buli lunaku nambata njagala ontegeere bino ebintu sibikola lwakuba mbyagala naye mbikola olw'obulungi bwa future yaffe. Kale kola by'oyagala kasita oliwo okusalawo okwo. Munaye oba otandise okwogera bw'otyo nze nkulese. Gye bali kweno abeno nkowe nsanyusa okula mulumbu badde awo. Karibu jangu otuulyeko ngugamba otya musajja? Sigamba oli bulungi? ndi bulungi. Gigenda gitya? Giri awo gitambula nga bimanyi mirungi si mirungi naye okutwaliza ewamu mibi.
kuba kati okusinziira nga bulaba omusana guno gwaka gutusumbuwa gutulemesezza okubako kye tukola ne bw'osimba ebirime tebijja osuubira okubako ekikyuka tewali kikyuka kwegamba tetulina kyetusaba kwekolera omusana muyitirivu gutwonenedde ebintu naye nze ndaba okusinziira ndaba si kabanga kanene nnyo enkuba egenda kubanga etonye kyo kituufu era abo bootunuulira akaleje ekali naye era tusaba Katonda atuyambe buyambi enkuba etonye nengeri ekyo tukivuddeko nsuubira luli eri ojjukira iso gye twayogerako keza okunfunira omulimu nzijjukira bulungi nnyo kuba kati amazima mbaye njagala onfunira omulimu naye sooka ontunuulire nze saagala onfunira emirimu gy'abaasoma nfunira onfunira omulimu nga wakiri nga nange gunjamu nga mbutuufu era nange gunfiitingamu muganda wange nkowe nkubuulire omanyi oli munnange nnyo saagala nkufunira omulimu nga gugenda kusasula akasente katini nkitegeera muganda wange muganda wange olaba saagala ogende eyo ate olemererwe okomewo ku kyalo kuno omanyi abantu bakuno bakumanyi saagala bakusikirire kyo kituufu era nange bwe mba ngenze mu kibuga ate saagala ntuuke eyo nemererwe nkomewo ku kyalo kuno kyova olaba saagala obeere nga zikusooka we yalemererwa n'akomawo ku kyalo kuno kyo kituufu era nze nsaba Katonda ngamba singa nnyamba nampaayo wakiri omukisa ogwo gumu nengenda mu kibuga nenfuna omulimu nenkola nkusuubiza omulimu guno nja gukola mu butuufu bwagwo kuba kati nange njagala nkyusa obulamu ndabeere nga ndabika bulungi kuba sokola begoba ofaanana oli musajja alabika bulungi wenna oli simaati n'abakazi b'owasa bonna ba mu kibuga buli mwaka okyusa ono okyusa oli muganda wange yogera mpola mukyala wange waali ekyo kituufu naye ate jjukira twakula ffenna ku kyalo kino ate n'ekirala amazima amatuufu nange munyini naalyagadde nkyusa obulamu nange nendabikako olungi nange nentuuka ekiseera nga nkomeyo ku kyalo kuno nange nenvimbamu neŋŋamba nkowe naye afuuse ow'amaanyi muganda wange nkowe bino ebintu si byakuvimba si byakweraga oba ogenza eri mu kibuga olina okgenda n'ekigendererwa ekiba kikutteyo era kyo kituufu naye ate muganda wange okuwulira amazima kino ekintu kyoba okinkolera osimanyi sirikwera nolifuuka muganda wange paka wakati nange mba nfunye kasente mba njagala nefuna omukazi nga wa kibuga lwaki otunira mukazi wange wayi mulumba bulayika tomanyi ki kyoyina mu maka gano leka naawe sikulimba kuwulira amazima naye ngaekyo tukivuddeko buno si bwebudde bwolina okugenderako mu kibuga ekituufu bwebudde naye leero seewulira bulungi so nyinza okgenda olweggulo Charles so mami nsonyiwa mukakati nonsonyiwa okuyimiriza biri ng'otambudde weka ba waalirida babadde oyagala gyali ewaka oba omwagala gyali ewaka ojagenda kasoma nini nedda si kyekyo naawe just nkubuuziza lwakuba mutera tambula babiyita mutera kwereka naye neewuunyize waayo lwaki otambudde weka lindako kyogamba bamunsibirako nti bwe ntambula nina okubeera naye buli wenzida mba nina okubeera naye nvaako naawe nsonyiwamuko naye kinkowe yogera nze nkooye nva kukola njagala genda waka kale ojja kunsonyiwamuko naye kinkowe yogera nze nkooye njagala genda waka ate ofaayo oba okoye nja kuleetera fene nina fene wakeya ate wamiwula minene tondeetera fenewo nkowe sikyayagala luli wewansuubiza ebikajjo babireeta n'emboga zenyini tozireetanga ojja kunsonyiwamuko ge mazima kyesi lwakuba nti mbeera bizebizemu kyo kituufu nalina obikuleetera naye kati ku luno nkusuubiza ngenda bikuŋŋaanya byonna mbikuleetera omulundi ogwo kati olwobireese omaze wabula nkowani atakumanyi ku kyalo kunaleka nze ŋŋende sooka olindeko naawe obuzibu bwonaawe papa nnyo nanti nkugambye enkooye nva mu nnimiro njagala genda akakuwummulako anti kati labayo nze naki nawe olabika tomanyi kikyoli sijja kulimba kikyotegeeza simanyi kiki ndi waliwo omuntu atamanyi kikyali kyogaago tomanyi kikyoli nedda si kyekyo kyentegeeza nange mmanyi kikyendi naye kyeŋŋamba amazima gali nti oli mukazi mulungi nnyo tewali akusinga ku kyalo kuno gwe abasinga bonna nkowe okimanyi ogenda ggwe eddalu ebyo ebigambo byeyogera obijjawo tetuganye naye kuba kugwa ddalu nsobola oddigwa naye amazima gali nti ku kyalo kuno gwasinga lwakuba nti nze ebiseera ebisinga nsirika busirisinga sinala kyensobola kukugamba nze bulijjo mbadde nga nkutunulira nga nkulaba nene nga kankuleke kasa naawe oli muntu mukulu osobola okweyogerera
ekitegeeza bulijjo naawe nkukuba nedda ngako okubani gweleka naawe okay just lwakuba nti ebiseera ebisinga amazima mbeeraawo nentuula wansi nendowoozaamu neŋŋamba mukama katonda ono singa kale nze yasooka okulaba nga zikusooka tanaba kulaba walayi nandibadde nsobola okukolera ebisinga byonna nga nsobola okuwa ebyetaagisa kubanga ogwanira ekisinga ku nsi kuno oyogera nnyo kati otandise leka nze ŋŋende okay tewali buzibu naye kinkoowe tujja kuba twogera kale kinkoowe si oyo bba wannakirijja abakunsanga ne mukyala we si atanjagala kuluna abadde anzisi ntunuulirako okigwa kati gwe ntunuulizzaaki singa omanyi sikwagala gusajja ggwe singa onneewala ggwe n'okumpita okumpi ggwe bulijjo tonjagala ate nze bulijjo sikimanyi munnaaye naye kati kenkitegedde bunoobanga onsanze mu kkubo ebintu eri mu kkubo eri mu nsiko gy'oba oyita ate oba toyagala kunsisinkana gwe weeyogeze naye lujja ku kyolunaku olwo naye nze nkubuulidde olunaku lujja ku kyolu lujja ku kyolumu ojja kukola ati nze nkubuulidde yani gw'otiisatiisa n'omutunuulira nno okankanga enze nkoowe aludde ku kyalo kuno ompise gwe yagenda mu kibuga n'olemerwa n'omaana okomawo ku kyalo kuno weerabidde nti ogenda bw'okoma nga bw'onsangawo odde omumanyire nze olina okuneegendeza sagala kumanya yani gw'otiisatiisa mukitunulira kyonna ebipale ye mwana gwe nakyo kimanyi nga kinene ekyalo mpulira kintamye ekyalo kintamye ebigambo by'ekyalo nayo mpulira byantama jjukira ekisokera ddala saamanyira kyalo laba nze nawe enfaanana naye lwaki nsobola okugamba mukazi munnange ebigambo by'abantu togenda kubagaana kwogera olina kubikola ki kuziba matu tolina gwogenda gaana kwogera bagenda kwogera basigale nga bo